Takasozi Bend, defense zone 4 ya Mutungo. Muzoni ya fe, tuina obuzibu bwa amanyi. Omenyi bwa mateka bubadde bususi. Tuina abavubuka abakuba abantu. Naye abaana abo tubadde tugezaako abamu okubakwata. Naye obuzibu bwe tufunye poliisi nsoka okwebaza poliisi ya Mutungo osi ne saidi badde bakoze omulimu gwabwe. Naye kati obuzibu bwe tufunye tufunye mu makooti, kooti egenda aneeta abaana abo ate nja badda ku kitundu. Koze erinnya nze sibayiga faizo kibirige. Insecurity eri ewaffe mu butuufu insecurity egenze wala e Mutungo tuli bubi nnyo. Abatuuze bayingira ssaawa 10 kitundu 12 naye ng'obuzibu buvudde ku baana baffe bennyini. Abazadde tulina engeri twakuzaamu abaana etali Namboole kufu. Ennaku ezo defense ne OC side ne OC station ne LDU bakola operation ne bakwatako abaana abamu ne babatwala mu kkooti. Naye kyennaku abaana abamu baabeyimira mu kkooti, abamu bali Luzira. Naye abaana babamu abali e Luzira abazadde baalumba defense ne bagamba bagenda mukyusaako obulabe. Mu butuufu ng'abaana Uganda Mutungo oyo nayo nekimanyi nti abaana abo ba defense. Era defense ku Saturday tugenda kuba meeting ebigambo ebyo tubenga tubizza eri abatuuze kuba abatuuze bagenda okubanga abalamuzi eri wakati wa security organs kati nga defense w'ekyalo ne police. Kuba kiba kya nnaku nnyo abazadde okubeera nga bawagira ebintu ebitaliiyo, okubeera abazadde nga mu butuufu abaana baabwe tebamanyi nti bazzi ba misango. Ekirala, abaana bafuuse bakiwagi. Abaana baddira mu bufo watali security, watali mataala ne bakolagana ne bodaboda. Waliwo bodaboda mu butuufu, ababodaboda bajja tuyambako okulaba nga bajjamu abatali baluŋŋamu. Baddira namba puleeti ne bakisibako olukoba emabega olaba ng'alinze omusaabaze. So olumala okuba ng'alinya bodaboda ng'akola ki, ng'adduka. So okusinziira ku bikwekweto ebitubali tukolamu waggulu nga Kayongo Road, wali Transformer Road, Sasiria Road waggulu, tuzudde ng'abamu abaana bekweke waggulu. Waliwo bye bayita Wi-Fi, abaana bakwata amasimu balowooza nti bazze ku Wi-Fi. So bakuŋŋaanira awo, bapulaningira awo, era kasazigenda mu ssaawa 12 paka emu nga batandika okukuba ki, okuba abantu. Kyannaku nnyo Mutungo okuva ssaawa emu tuyinganga balina kafyu mu kitundu, naye nga kafyu eteereddwawo baana bato, baana wakati w'emyaka 12 n'emyaka 17 be batufuukidde obuzibu. Tugenda kwekolamu omulimu ne banaatuwa omupoliisi omu oba babiri, ffeffenyi tugenda kwekuumira ekyalo. Naye ekyennaku abatuuze nga bo babadde balinamu obugayaavu kuba abavubuka babaddewo abavubuka abakuuma ng'omwezi guggwako talina kyafunye ng'ate mu butuufu asula akuuma. Waliwo omuvubuka bamuyita Kigere omu abadde bakumanya defense. Abaana abo bennyininnyini baamukutte jjo ng'ava kukola. Infact yabadde ava waka ng'agenda kugula balubu yabadde e Bruins. Baamukubye era katigere bo omulabako ali mu mbeera si nnungi, naye nga bamulanga lwaki mutandika okubeera ki otukwatakwata. Abaana abo tugenda bakwata oba ki ffe ng'abatuuze nga tukwagala mu security organs tubeere nga buli muntu ow'e Mutungo yeeyagalira mu kitundu kye, kubanga bannayuganda nga batulonda ng'abakulembeze twalayira okubakuuma n'ebintu byabwe. Naye tetujja kukkiriza buno obwana obutalina maanyi okuba nga butiisatuusa. Tujja kuvaayo era twavuddeyo ng'abakulembeze n'abatuuze abatuwagira okulaba nga ekitundu kyaffe tukibeera nga tukifuula eky'omulembe.